asa tebe ngayi mugenzi kati katongole John Davis atene munne kalala nakawojwa ga nayi mugenzi jagala Mike beweza emyaka ejigenda kusomero yatwalibwa ebuwonde primary school ate ne kabanda primary eyo jamalirako ebibiina mu kiseera ekyo ebyali mu primary nga bwe tugiyita yagibwayo ng'amazeeko ebibiina ebyo ate n'atwalibwa e Kabuyoko yasomera ekibiina ekya junia abakulu ndoza junia mugitegeera bulungi awo nno ng'amazeeko junia era ng'agiyise bulungi mukadde we yalaba nga yeetaaga okwongerako omulimu omulala ogw'omumutwe bwati era n'amutwala mu tekiniko n'ayigirayo okutunga ekyalaani ekyo nno yakisambira ddala nga ye mutunzi w'amasuuti mu kitundu kino ekyo ekya namukaaka kyonna okukyetooloola nga bwe bali bategeezezza nti mukadde waffe yali musajja mukozi nnyo yalaba ng'ogw'okutunga gwokka tegugenda kumumala n'asalawo okwongerako okulima ate n'okulunda ebyo yabikolera ddala nnyo era waaviiridde ng'akyabikolera ddala naye nno bw'atyo akasente ke yagattagatta mu kulima n'okulunda nga n'okkula awulira ng'akuze yasalawo okufuna mwana munne era basaala abaana abawala n'abalenzi ate era wafiiridde ng'alese n'abazzukulu obulwadde yasooka mu myaka nga esatu emabega yafuna obulwadde obw'eriiso n'alijjanjabako mu malwaliro ageekozesa gokka ate wamu n'amalwaliro aga gavumenti eriiso neribanga erikkakkanyeemu n'akomawo ewaka era lyali teriraba nga terikyalubira ddala naye liriddamu akalabaalabamu naye nga wayise akaseera katono ate eriiso lyaddamu ne limuluma mpola mpola bw'atyo era yaddayo n'agenda neyeyongera okufuna obujjanjabi emmengo Kampala bamujjanjaba n'afunamu ku njawulo ne tugamba nti oba oli awo omukulu taata waffe ateredde naye amangu ddala ng'eriiso limaze okukyukamu ng'era litandise okulaba ate yalumbirwa ekirwadde eky'olubuto olubuto ne lumuluma n'atwalirwa mu malwaliro ag'enjawulo nga kyannamukaaka health center fo yatwalibwa e Kaliisizo n'atwalibwa e Masaka Mulago Mulago Kampala naye ng'obulwadde bweyongera bweyongezi bw'atyo yakomezebwawo ewaka naye ate era ne batulagirira omusawo ekyotera omusawo yamujjanjabako n'akyukamu katono naye era olubuto ne luddamu ne lutabuka bannange baayo nga ne bamutwala e Masaka n'afuna obujjanjabi e Mulago n'akomawo naye yali ali waka nze naliyo yakuna nenyumya nayo bingi nnyo nangamba nti nja kuba bulungi n'abaako n'eddagala lyantuma naye wakati nga sinalireeta yankubira akasimu nangamba nti bwe batonalireeta sooka ojje bagenda kuntwala mu ddwaliro yangamba nti Mulago nakomawo eddagala saalireeta n'atwalibwa e Mulago abasawo baategeeza nti yeetaaga kulongoosebwa
era kye bakola mu bwangu ddala. Bwe bamala mulongoosa olubuto, yava mu sieta ng'alabika nti oboolyawo anadde engulu. Era yagoberera bulungi n'abagenda omulambula n'abategeera. Naye ku lunaku olw'okusooka ekawungeezi, embeera yayongera okutabuka, neyongera okutabuka n'etabukira ddala. Obudde bugenda okukya ku makya ku lwokubiri ng'embeera egaanidde ddala. Era bannaffe baali bakatutegeeza abali ku ddwaliro nti omulwadde tali bulungi, ate era mu kiseera kye kimu ne bategeeza nti Omukama Katonda amujjuludde. Bwatyo mukadde waffe ku nsi kuno ng'atambuliddeko ebbanga lya myaka 68, nga bwe tubategeezezza nti yazaalibwa nga lumu nga 9 January 1955, ate Omukama n'amutwala nga 10 January 2023. Twebaza Katonda, tweyanza nnyo basebo ne bannyabo, tweyanza ege tuddayo eri ekkanisa. Omukama abawe nnyo byonasinga okusaba olw'embeera y'endwadde gye tukyalimu. Naye ayi Mukama, era singa bonna obuyinza
aye mulokoze mutukufu era singa bonna ekisa tetuwayo mu bulumi obungi obw'okuba obutakoma bumanye ebyama by'omumitima gyaffe noziba amatuuka ag'ekisa olw'okusaba kwaffe naye otusaasire mukama omutukuvu ennyo aye katonda singa bonna obuyinza aye mulokoze mutukufu alina okusaasira gwe omulamuzi omulonge w'emirembe n'emirembe etuuko zaffe we zirituuka ez'okufa totuleka kuva mu mukono gwo n'obulumi bwonna obw'okufa Tiboli mbe bikuru bisatu munkaga munana bitundu bibiri kabatekayo This love is no more. Ayi Katonda insa byonna emyoyo gy'abo abafiira wano mukama waffe gy'oli babalamu era emyoyo gy'abo abakkiriza bwe kimala okuva mu gugguno